Botunu nesigundi statement ya Mpuuga. Wallahi bitallahi teyawandikiddwa muntu ogu. It looks a very organized statement. Bojirawe ni wagureli empute. Nebo tati kwa jitu kamakati na alete nsongezi kwa atu wako. Nebe tu wakala okulira. Nabi hinti inga kwa hinti nzi wansi. Ntia hinti nzi sagala kujira kakundika famire. Akakakula wekati ne wekati. Ngachi hinti nzi kwa hinti nzi chi. Wanseri. Uchitegera. Na akulekele choku ogera. Nti akuleka kati kwa wana akuleka kwenuja na opako na ugamba. Hey, tebili mu famire nga wera visa. Hey, agamba famire nga famire ya muo opposition nga wera irida nga wera visa. Kati boche bakola ba setting a trap mkuogira kwa abwe. Uchitegera. Kakati, ensonge eno lwachi nti baji papide. Nze nasubide nti ensonge eno. Yandibadde ya kibiina ng'ekibiina. Ekibiina ne kituula awamu ne kitandika okufindinga solutions. Nga solutions ezo ziyamba yandibadde reaction ya public ku lw'ekyo ekiriwo. Nkitegeera. Kubanga kati bw'otunuulira ebibiina bye tulina. Nupu nkoko njeru, ky'ekibiina ky'ebyobufuzi ekyasigalawo. Tetulina political party, tetulina opposition. Opposition ye nupu na abantu sekinomu. Nimbye. Mwana mwana Lydia Jasmine, the beautiful original masterpiece of a woman. Oh, atuse! With the first ever Lydia Jasmine live concert jatumye. First born, atazi wako. Ngarumu magic hotel africana. Ono simu sike ko, ono wapayo. Chirikavya nifresh wanangi. Okuinga shinge mtuwale bili, flepi mtuwale tanu. Emeze ya milioni satu, ngabili machi alikagadi mchisawe. Atenga satu machi, aliku kolping hotel hoima. Omtuwale kumune flepi mtuwale bili wuna. Omwana mwana yimbe bisoke nebi mene goosebumps. Wakutoka sendongo hit ku hit. Murete biwala, bi first born. Ebi waza, defisi wako. Bimbevi otabadbe, nabi nabi. Mkuwanja, mveni naoka pesa. Uru nebiteke kebo, yesinke. Events! Almutawa Enterprises Limited. Bano bakugunyo musonga za real estate season na oyagala kutunda oba kugula taka. Wekwate Almutawa Enterprises Limited. Tulina plot ezenjawulo. Enteketeko bulungi atenga ne bei yazo esubukira dala. Ensonga zoneze taka omuno okulikula kulanya. Tuzikolako. Tugula sakono kutunda mayumba era tusoroza n'abapangisa obukulabirira nyumba zo. Abakozi baffe bonna bakuguka era bakozesa mazima merere. Tusangibwa ku Hoima Road, Nasana Municipality, Wakiso District. Esimu 0753-3-9-M Oba 0705-9-93 Tufuna ku WhatsApp Plus 0973-3-8-5-9 Kusema ofisho inajyo sinzi lukubanga ato tulaba subscribing akumukutu guna okusoro kupanga ato na videos ezifana gana kwa WZT Yonajyo sinzi na mbitundu bien so kutulaba tukweba zo kubiranga ato tulega seko Kari kakati upata subscribing sijia kuyamba kukusigalanga ugobe ilabyo nabye tukola kwa Kari tuina wana faba nana habo mouthwash laki tutamula ni nana Nana habo mouthwash kuyamba kukumanyo gagava mwomu sayi Boli ya binyogogobe vyo chaga sanyalala Nana habo mouthwash ajia kubanga ate kuyambako Kari gina matunido gona mu drug shops, mu supermarkets ajia kubanga ate omufuna Kakati ata ngovude wo njia kubanga ate kutegeza kubanga faba wildlife million EU Bati kabizigo babi jamu South Korea ne USA Edanga baku gama antino biyambako skin Mbalabe skin yeri dry Aizo na complications zo nzo bango ina kusikini yo bakuyambako nawe yali agezako kwa Yerusa nebigana baga bakuzaye mukala yo chukira izigo ya fete byerusa ina kusatu omaze okufuna enja olukale gena ku www.wildlifemillions.com okufuna ebising okubooking ebizigo bya fe obe namba za simu awansi ku My Hive Shopping Mall e Vienna osopanga ato tufuna then no one Kampala ku Koki Mall nawo osoro kubanga ate otufuna Kali, atewa nafa Almutawa Enterprises Limited batunda proti kukade kumi, wefuna proti nga erina echapa na bomba kula giri dosuro kubiranga tuba nonyako. Kali, kakati nga marizaba nafa ba SMP Tours and Travel, waga mati bakutwala, bakutambuza muma wanga agenja ulo. Kakati SMP bagamba, batiwaga mati paso kuyamba kukuprosesi ingira visa.
Eza mango kuli Canada, Bungereza, Germany, na mango galala gabula ya mazibu. Bakuyamba paperwork. So, baga makakade kamune ekitundu. Baso kubanga tiba kuyamba kukulanga okola o processing a visa yo. Na inga temu masa walu chitu hita Canada Summer Holidays. Gena kubira na kuzumezi gena kubira 3 August paka anga 3 September. Baga masoro kubanga tota ambula na abo. Kudola nkubi 3 mbi 3, osoro kubanga wewa andisa na ikata wagenda kati. Baba saida kwenye msasura dola 12.5. Kali, details zizi kuskrine zuzobogeza kukubanga ate oitako, okubanga ate bisinga wo, obitegeira. Mkwaniliza kusho eyo na korwalero. Ndi no mgole Gabriel Bure. Tuzizali tuongero kupata tunyumia munso. Ngugambo utia. Ntio, nange sanyiso kubeda kwa nate, omurundi omulala. Iranga ndi musanyufu, mbeda musanyufu okubeda kwa kumukutu guno. Ya, so abalaba chane eno tobyerekera wika gabira ka abalala bireme kuma kugwe nekirala likati olambo mwami on te avudde ku masengere eyo navuga amafuta ajakole ego mfucho okudda mu yaka program kakoze kanyumye kati yate na amafuta gali gasa susura gasobola gakoseza gasobola kuddawo nga musubscribe nze banja tene mulaba nga mukomawo ne mukola ki ne mulaba nga bakikoze banegattako bwegasi ninga bakikoze nera tulaba ne channels subscribing bwakakadde mukikube paka je kigwera naye tusobola ano kubera nga content nga ali mu Luganda okufuna ba subscribers akakadde andi kati tweri meetinga mweri meetinga mu ba content creator even me I'm a content creator but limitation zezo wezidi tibola ba saimo amanya ndi nyina abantu bange bamanya okunyonyola ensonga zino mu Luganda ne bakoma ku ekyo lwaki kyanonge eno tefuno musomesa asomesa Luganda asvunulo luzungu mu Luganda ntia oli asomesa Luganda ebigambo by'Oluganda abiza mu luzungu kitegeera nti omuntu atamanyi Luganda ayigira kweno kyano Luganda nga kwebali okitegeera utsoko olide nsimulwe bika byoyagala kati omuntu ayo agenda kubanga abantu abaagala Uganda n'Obuganda abali tali wano audience naye bezze nti we are learning what a new language nti kati muli mwana abantu nga tebamanyi Luganda naye nga akola content we mu luzungu aisifumbisa keke, asomesa keke, asomesa kufumba, waluobe manyinga, yewa baigiriza abana, programu nungi, ntio ya jakuja igiriza abana, wawalu kole wiko kuhoma bino, wivakote sa, endobe, Mluganda ziwa ndobe. Ziwa ndobe, chite kia. Kakati, mumbera angeyo, nti netuba nga content kuchano, buli muntu rajja kweno chano abako kyalaba ne tutabeerawo nti kati ninda saa 12 saimande tide bule ate wiki ejja kugambe bule ndudo mulaba ekitegeera obulamu ngobo so kakali ye bali yaloka magasinna kera bila Luganda lwagenda ku Google simanyi kye kimisinga oto ennimi zonna ze bateeka ku Google zirina ekizibulamu kubanga Oluganda lulimi lugagga shut up. We are working. Kakati. Uyu akulira theater oyo. Nyamukwata mtu wale wa mukama wadde mwazungi. Kakati. Ekintu ekiriwo nti Oluganda lulimi lugagga. Kitegeera olw'okuba nti tulimi lugagga tujja kugenda bigambo bimaleyo bisse kuki ku mikutu egyo egikozesa algorithms nga Google ekirala Luganda luno enfuleminga y'olulimi nga nnimi endala enfuleminga y'olulimi lwazo lwonna ekyuka kitegeera ky'ova olaba nti ojja kugenda ovunula ekintu ku Google bakuwe ekigambo kyabuwemu oba ekigambo kivuma oba ekigambo kimanyiira ngera bola bennimi endala nti ennimi nga Olufalansa wabaye ebigambo ebikazi n'ebisajja French is guided by masicula
and femina, feminine and masculine. Nkitegera. Nti bwe tuba tugamba nti ila. Ila. A-I-L-L. Nkitegera. Nti ochuli kanti mulenzi. It is masculine. Ela. Ila wosanga ka perfume kaliko mumuchi pronounce singa ele. Ele. Umaya nti yo demu. Ya machala. Ndiyo mchala. Nti kati waluwe vigambo, evisajja na evikazi. Nti ensi nga ensi, mulimu ensi sauninga feminine ni masculine. Nchitegela. Nae wawoyita, nti omusajja, bogwe, etoita ula ganti, waluwe chenja ulo. Nti kumusajja na omukazi kulika gamba, nti je shui Ugande. Na inga wajyo kuchisembia ya, agenda kusembia yo, A-I-S. Kana te waluwa agenda kuteka ko, I mtegeero kuwaula ngolie kwasomera namanya nti eyo no musajja ono mukazi kubaba bote bapimira kulinya ete bakimanyi ntino sempala abamukazi abamusajje balite babimanyi kati nnimi zino emidigido jaukana kati emidigido gino nempanga yebigambo eyaukana kitegeera neba nafe bana bateeka ennimi bakwatane bateekayo walifu bakwata walifu nebi bibajira. Ila naliko ni mkwano kwa ngomu. Mbamu itapusila mchala mtumbu kawe Malawi. Ne mugamba nti nasomye ku Google. Ngolimi lwa mwe. Nyanja. Ewa ule baita chichewa. Chino chigamba chuandika wei. Naga nti Fiwa nituwa tukakono gamba bantu bali. Abajida mbuzi bali moku koze sa Google. Kubange babuze bigambo bichu ukira dala. Ebi mbagenane wabi wandi. Kanga atebi ya Zambia ya nyo. Atefu wano chichewa. Mulala muko. Uchitegeda. So, chichuka. Google de chivayo. It is still a big anyway, journey. Guni yange badenti. Waba Tanzania wano laba oluswahili. Katubie njo gira wano. Singambi yo gira muruswahili. Google solo bia obisoma. Nebi zamuchi. Muruzungu. Andi kakati. Nkatisima it is a process. Nebi solo kutuka wawo. Olugana ingereje watu kwa ku Google. Nga just nteka mbutesi wali gundi. Nga bule wabio gede muruzungu. Atufuna gundi yao wansi. Andi kakati tunafuna hizi voice versions. Audio versions. Zeze nimi za ezebi gambo. Baliboba abikola. Na ikati yabibi yako lewa. Kuze Twitter internationally recognized language. Appreciated. Widely appreciated and internationally recognized. When you speak. Languages like Kiswahili. Swahili goes to almost 5 countries. It's a language in Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, again in Congo. Itegeera. Zonalo nabo ogera ki? Oluswahili. You understand? Kale neze ndowooza. Kakati bolaba Oluganda, ndibali abantu ku milioni 14 abatasaasaanye nnyo. We wawo nti mu Uganda luogerwa kubanga border to border teri mu Uganda wano we batogera Luganda echo tebachiwa chikulimbanga. I know every part of this country except Arua. I've never been in Arua. Kwatanga awo nkoma Luwero guru twagenda ke ewa speaker lanya yali akyaliwo yatutwala MTN yaina byegaba ku kyaleyo. Allah, wala we twagenda nawo twagenda kulaba omuko omwasokola mwaka lega. Ngawo cha bulala. Nga tulinga bali mu oven. Okusaba kutuzi. Mama. Ngawo we jusa to banywedde gugachi. Nenga bo bali oke. Enjali eri oke kala katafe tugenda mu ka hotel, restaurant. Mama gundi afumbye kakasisira. Tusaba ntu waliwo nkoko na kaunga nga watu gabule mmere walo mkwano gwange mna mauli wa mwita Mutebi. Mutebi, I remember was it Mutebi, something like that. Atani wa salt wabuke de avako huyo wabuke de gubaso kugabula wagabula Mutebi nga Mutebi agamba omwana kiwala kiri awo kiri mu bigere kituya nye bere lyasuna bulungi wetiri nibiribimbye mukagundi. Chigam, kugeya kwe kuliko abaganda ngao maite balwa kugeya. Mutebi emjala yatulumye dal batu kalakase batututeyo ngao maite distance tetuimiriddemu. Omwana aleta akabakuli kasupu wenkoko. Enkoko bakuwa kyenkana luyi lulamba nkoko enganda. Ngobanji ite nkoko nchuli. Batadde kuli. Awuse kasupu ali
mere umwana naleta akakunde kakaunga bweka mutebina agamba but my friend the food is small echikola nechija kitu yanyenkwawa ngenda maso nechigamba ku describing hey my friend you are saying the food is small musowani all a dish but my friend this is big food you eat na uyanga nyinyogoze mutebye nakune mukwana ne tudda mu lugali lwa nayi tulie tulina chakola bantu bali hape bakwatagana tebye nyinyala era balinga abali waliye bukiryo kene na nyinyi hoteli restaurant yukitya kirawa mu kena bagala konti bosa tosanga yo kaunga nkaide bwoka saba bakagoya amazi go gabera ngagateta ne bakazingira kajyangalinga mupira umwana nakazura nze sali nda complaining omwana akakwatemo ngawe bakaleta umwana akwara gara mwanga nokonna na olimba lya mmene chakuta dale yakapima so dwatu keyo nga letubuze olanya aina kayumba kachuichimu na nazimbero je akatenda eh aina kayumba kachuichimu ngakali ko bwati buno bweru buno bwa ba masai bwachi obwa wensene zinagana agensene eh na tugamba now you are complaining about to eat now you enter my house you even may regret putting on iron sheets oyingira mu nyumba ngozira omuliro ebugumu akati watutambula tambula ko kuchalo ngavubuka bakanduke nalaba akalieri avuka bakulu abasobola okwekolera bayinza okuvanga wano ku National Theatre ne baduka nga paka ku masengere maichi kitundu bakiita live kiri flat baduka nga nga ku masengere obako wino ne bako mu muliro uliira mbwa bwa bali bwa bakumulira abano ne batega bali eno bali balekana mloza mbwa lono mbigwe bagoba kumbe bagoba mmese mmese nene zilinga misu si utugandi nene zinezo mu nyumba zilinga misu nene dala bayiga eh ne bayige kyalo kiramba ne chikwate mmese echo echo ninge bayo kize kyalo kiramba sana kivuga kubocha obwavu buliyeri na bugano gane gudumbuza na egumusajja guli speaker obwavu buliyeri petrol station yomuntu aine kidomola kye kyaka pipa mafuta gabawode kake motoka ngabuga gula nogamala waja kunyiga ino gula ko katono nyine bano ba iliange byalo mulembe gwa mini bebale kera eh nga yeje kutunda sati emunga galawe kya tabula byo kutunda ate baina wa kusubula eh uliya mafuta goga fumbo gamaliyo na yenge ekiriyo bogenda yeyo engulu obogenzele motoka bana ya butu muganda wange mitwale ebidi eh baseggwanga nga kabeza seggwanga kuseggwanga seggwanga kuseggwa balunzi banko kubolo balunzi mama bueno muita bueno engoko zileri bazote zifa ugiye kugana nino balunzi banko ko balunji emmero lyo mwana je yapima eh nga nusu nkumi nga nya ni wanone kwampala sebe la tujiria ne a mulya bikina omwana ateme nkoko bwati eh ajitema mbwa bole byenda bya bijemu yabijemu na emiguru emiguru ajijjako na ajidekako na emiguru na asoka ajijjako akaliba kanako kunguru na ajitemera wano mu biseke eh buyo bugera ali walona yaba buuta kakati najitema mbwati ne bwati kifi ku kifi ne wano sanga family nge nkoko emu emala abantu 15 ebye nkoko emu ya bantu bana kale bure tugenda kugonde bure ah wengu yuviza Uganda inzo kulemwa onako lwejjo ekibina kya nopu kyafulumiza ekiwandiiko ah mushaba de chi kiraga obutali bumativu bwacho nga ku kiboche bayiso buli bwenguzi era mu kiwandiiko batu akasizanga we batu zo olukiiko era omukulu nakkiriza yali the opposition era kati commissioner wa parliament Mathias Mpuuga
Onako olwa lero binta bya yowe chito mafaya simpuga ndoze babade ya sawe mune chitundu. At least sawe mumu badawa onga ayogera. Ekifei ekitufu ekiriwo nti fenate tumanyi kitufu. Tetumanyi oba mpuga muchamu. Rumayo banu kujetu. Mpuga teyewozeza ko mpuga nyonyote. Uliriza, uliriza. Kubana mpuga na smart si wa street smart musuti. Ujitegeera. Kata tumayo mwami mpuga muchamu. Tumayo bana ne bana abechi wa cha muganda wa Bobi Wine nawo baba chamu. Kitegeera. Na ye katuno nyo. Nao maliza wakatono nyo. Kamide. Kali. Yes, second. Gira mkatono vote. Aha. Kakati tetuma nchi tufu. Kate nsongeno buzi uwea singanyi. Kupapa. Nchitegeda. Nti ya denga. Kupapa wa. Kusaidia ya HVNA. Okay. Banda fabe HVNA ya denga wa ine nsonga zawe. Nti ba yangu ye. Kati mkukola ukwangu woko. Mpuga HR mkola. Kunafu kwabwe kwa kona kitegeera okubafananya nga batayina nsonga atenga bambi wesanga ekibiina kiyina ensonga ne mpuga ine ensonga neze kikankutegeeze kino mulimu omujiji gwa nabyabufuzi wano mu Uganda nga bo bagezi ne wabanga bali mu nsobi toba papira ng'ogenda okusingana ensonga ze bakola ki ze baliko kitegeera obo kugonjola obuzibu no obukola ki obuliwo waliwo ono biti nambozi tomuleta ko muliro segona waliwo we masako yo omusomesa sewungu waliwo nabalalanga bo balemerero ebyobufuzi mabike waliwo yo mpuga ne mukasambide yali mugezi lwa kubatika yabiteka mu comedy wo luzungu abantu ne bamubuka ekitegeera muri waruwo nowe butambala so mkwano kwanga agenda muzerako kwali mu DP bloka bonna siva mu DP bloko nkujide no yali butambala mkwano wange mkono kwanga agenda na mwesimbako muwanga kivumbi autobaleta ko tutumu chebali na chintu chimu nti bateke watekebo Amanyoga kuruma, gaguba, olisa ruddalumu, gakunyenyera, bosali echocha, oba ekinyogo gagasanyalala, ebibuno bijjo musayi, galimu ebituli, tochalya nyama, senyesa nana habo mouthwash. Gwe tukomezawo mu chupa empya, enyigiddwamu ekigambo nana, wansi ne mu mbirizi. Kakasa nti alambiddwa bwatyo, gwe bakuguza, musange mu supermarket ne pharmacy zonna. Era, yawandiisibwa National Drug Authority. Wildlife Millions imports premium brands of skin and hair products from South Korea and the USA. Made out of the finest natural ingredients, the products are suitable for both men and women of all skin types and ethnicities without side effects because they are certified by the strictest global testing standards for cosmetics. The affordable products give you effective and fast results, contain no harsh chemicals, artificial scents, and they are not tested on animals. We ship globally within 3 to 5 days. Order now online at www.wildlifemillions.com or visit our outlets, My Hive Shopping Mall Vienna, Austria or Care Center Kuki Tower Shopping Mall Kampala, Uganda. Call or contact us through WhatsApp, +43 677 6325 2236. Follow us on social media at Wildlife Millions. We guarantee noticeable results within a week. Ebyobufuze byokunyonyolera mateeka okulimbira mateeka n'okwogerera ekitufu mu mateeka abonna bonna bava mu kibayita UID okitegeera bagezi nnyo ekyenkani ddaawo nti botunule segundi statement ya mpuga wallahi bitallahi teyawandikiddwa muntu ogu. It looks a very organized statement. Bojina weno wagureli empute. Nebo tati kwa jitu kama makati na alete nsongezi kwa atu wako. Nebe tu wakala okulira. Nabi hinti inga kwa hinti nzi wansi. Nti ya hinti nzi sagala kujira kakundika famire. Akakakola wekati ne wekati. Nga chi hinti nzi kwa hinti nzi chi. Wanseri. Uchitegera. Na kulekere choku ogera.
Nti akuleka kati gwe bwana akuleka gwe nojja no pako no gamba. Tebiri mu family nga wera bisa. Agamba family nga family ya mu opposition nga wera irida nga wera bisa. Kati boche bakola ba setting a trap mu kuogera kwabwe. Ekitegeera. Kakati ensonga eno lwaki nti bagipapidde. Nze nasuubidde nti ensonga eno yandibadde ya kibiina ng'ekibiina. Ekibiina ne kituula awamu ne kitandika okufindinga solutions. Nga solutions ezo ziyamba yandibadde reaction ya public ku lw'ekyo ekiriwo. Nkitegeera. Kubanga kati bw'otunuulira ebibiina bye tulina. Nupu nkoko njeru, chechibina cha vyofuze cha sigalao. Titu ina political party, titu ina opposition. Opposition ye nupu na abantu sekinomu. Nimbye? Nkutandikire? Nze ka nkutandikire. Chechibina cha Uganda Federation Alliance, echa agundi, echa ekamya. Ye nyini chua ya chizira na agena na kolele Mwami Museve. Echa UPC, chechibina kuchimwewe kade, mutabani wa Mwami Obote. Naye agenda n'akitwalira Mwami Museveni. DP nayo mawo neba agitwalira ali Museveni. FDC sawa ya leero tetumanyi oba weeteriwo wali bagamba gundi wali abantu bagamba nti walya. Era tekikwewuunyisa nga mu bbanga ettono erijja waliwo ekibiina ekivudde ekimeruse mu ki? Mu FDC. Mbulira yayo ekibiina ekirala. SDP y'amabika ebeerawo nga wali alliance. Alliance egenda okukola ki? Okubeerawo. Waliwo ekibiina ekirala ky'oyogerawo. Jema tetumanyi oba weeri naye oba teriwo. Naye genda yeekukutiriza kwa ze. Okitegeera? Nti bw'osisinkana nti Jema whether it's not official naye eringa eyina bwekola ki? Interests ze serving. Okitegeera? Kakati ffe ekiriwo kati nti gundi nupu eyina okulwana nnyo okwewala okusoomoozebwa ng'okwo. Essaawa ya leero nze ntegeeza abantu nti Bobi Wine yeetaaga nnyo mpuuga. Ate n'empuuga yeetaaga nnyo ki? Bobi Wine. Olw'ensonga nti essaawa ya leero bwe kabaawo kano akavuyo akafunamu akafiiramu ennyo yaba muganda waffe Bobi Wine. Ate si mpuuga kubanga ye mpuuga akulaze nti ye kyasetolinga nakyo we mupibu mukolera. Era ky'ova olaba bino byabaddewo. It is not innocent okusisinkana nga bakulembeze b'amadini ab'obuwangwa ku kyalo yonna yonna ne ka structure ka nupu konna bakazinzeeko dda kagamba mpuuga wafuwe Masaka. Okitegeera? Kitegeeza ye constituency akoze eki? Agisafeguardinze. Kati ekereziya katuliko enkya ogenda okuwulira ebitambiro by'emmisa nga biprotecting ani? Mpuuga. Pookino twamuwuliddeko nti kakati Mpuuga kyakola asindikiza Bobi Wine okulwanira institution bbiri. Ekereziya Katolika n'Obuganda byonna biyina ki? Abantu. N'ate ye Bobi Wine aba afiirwa nnyo kubanga Bobi Wine is chasing a bigger picture. Bigger picture ogitegeera. Bobi Wine ayagala wa president oli ayagala wa constituency. Okitegeera? Kakati ayagala wa president tewandyagadde obuwagizi bwo. Obumenyemenye mu karijoni kana akatono kumwemu kurijoni jokola ki joina amanyi ngesawa yakakati olowoza kufuna northern western eastern. Okitegeera? Kati mumbeere eyo njobo ino okulwana nnyo nti nayo mamufunya obutakkaanya n'empuuga bubeere nga ye kirabika nti yakiyiye naye nga gwetovuddeeyo mu maaso kukola ki kubanga mu kino kiriko kiraga nga Bobi Wine yakubye entiisa. Aha. Okusinziira ku ngenda kugira ekibolongo ekibuuzo kya Medi Nsereko abuuzizza nti mwenna gwe oli mpuuga lwoza nsamba weddira ngabi oli ekyagulanyi ssentamu wa Mbogo nti ne mwandibadde mufunye obutakkaanya abo abayinza obbatabaganya baki bangi lwaki ebyo nna byabuukiddwa ne tubuuka bubuusa okugenda okugwa mu ki mu mawulire. Amazima ku sente zetuwogerwako, sente ezo zaayisibwa commission yaki ya parliament. Omanyi obuzibu ne information erina okugabibwa. Commission ya parliament yinza eyandibadde ng'oba board of director abategeera ababaka baki ba parliament n'obayiyiza ebirina okukolebwa oba privileges zaki
zaabwe nti sente mu mateeka ziyinza okuba weeziri oba ntegera wadde ate tewali kikugaana gwe kugaana tteeka likola ki lifulumiziddwa kati ng'omuntu amaze okufuna sente zoyita eziri iligo naye nga tosobola kumuloopa keesi eyo gihandolinga otya nga tonagikwata gitwala mu kkooti y'abantu kakati mpuuga mpuuga talina ekimuvunaanwa kukkiriza sente ezisuubirwa nti tezandikkiriziddwa naye singuzi era tezimenya mateeka ffenna tukkirize nti ebizibu bano abaana bwe batandise okwekizibitinga paalamenti bannakibiina kya nupu n'abalala bakkiriza mu ggwanga erikyuse bandifuddeyo nnyo ku kizibu ekinene kya paalamenti okusinziira okutunuulira ebitono obuyinza obuzze buweebwa parliamentary commission buzze bugiweebwa abasipiika ne bamemba ba paalamenti okufunamu bo nga bo ekitegeera kyova olaba nti sente zino teziriwo mu tteeka naye ng'etteeka ate likoleddwa parliamentary commission teziriwo mu tteeka naye ate tteeka lino etteeka constitution naye ate constitution yeteekawo parliamentary commission n'egiwa amaanyi ago ekitegeeza nti kati gwe kyotafuddeeyo nti eno ensi yafuuka yagabana nti parliamentary commission bali abaliira eri ku luuyi luli bakiraba nti parliamentary commission naye woogiwa n'eryako tejja kuwa nnyo ki stress mulimu ebintu ebyabadde tangible tunulwamu wano era nze mbeetinga nti bwe kinaabaawo nekikolebwa nja kujja mu Kampala nga sambadde engatto nze nina ba MP ba Nupu bwe baba beerufu abagamba nti mpuuga si mwerufu njagalayo MP aveeyo agende amuvinge motion eyimpichinga Anita Among'o onaleba Anita Among'o nga bamwimpichingira ku nsonga ki anti ensonga ziriwo obujulizi weebuli bwalagiddwa nti okukozesa obubi ensimbi za paalamenti kwaliwo ekiwandiiko kyavuddeyo nga kikulaga nti speaker yasayininga nga pa DM nti agenze ku trip naye ng'ate akola ki ali wano n'ennaku z'omwezi ezimu nga zikola ki zikwatagana nze natidde n'okutya okulaba nga kiraka wa paalamenti ate kirwandiiko kiraga nti yeewa pa DM mu mwezi gwa January okitegeera nga pa DM yakauntinga for 33 days January aba n'ennaku 33 yagatiramu ddala February oba byetwogera January muwanvu alimu ennaku 6 kiraka kati byoza byamubuzabuza n'agamba ennaku 6 nyingi kati ndowooza obiraba ebyo ebintu wabiri nalabye signature nga ensente zebasayiningira magogo ezo nno osobola zisaasira kubanga munnange yadde magogo MP naye munnange baawe sipiika ate omuntu olina otutambulako naye mukyala we sipiika baawe sipiika kakati bw'otunula mubeera oli alina okutambula muki n'omukyala naye sente ziri tezinyonyolekeka sente bw'ozibalabalamu ze basayininga mu kaseera akamu ze sente zenkanankana ne bajeti eyakola ki eyazimba lira referral hospital okitegeera nti sobola okuzimbayo eddwaliro naye nga zaggwera ku kakundi k'abantu batono okitegeera so ekiriwo nti waliwo bigger picture nti essaawa ya leero n'ebizibu ebimu osobola okubisaasirako abantu bemupyawo batunuulira balina ebikolobero bangi ngate okusingira ddala kyennaku nti bavaayo emisana ne batugamba nga Museveni bwali omubi nga bali mu opposition nti abantu baswaza nti bwetunadda ku kintu ekimu tudde ku TikTok ne ku Facebook tuvume empuuga tudde ku mpuuga the bigger picture is being lost nkati mpuuga bw'aba avudde mu Nupu agenze olwo tuba tuwambye obuyinza abakkiriza mu kuwamba obuyinza okitegeera kubanga nalabyeko nenannyini gundi eyo kampeini yagambye nti kati kampeini yaffe bagikozesezza bagisse ekigendo kyaffe kyabadde kya kwanika buli kimu naye tugikozesezza opportunity kulwanyisa muntu ogu mpuuga weewaawo mpuuga alina obunafu we ng'omuntu ffenna tulina obunafu but you can't use naive tactics to fight mpuuga amteringiyo wadde ng'obunafu abulina kino kiteeka pat at stake kiteeka buli kimu at stake kitegeera ekyo kyoba ino kiyiga si mu bubi okitegeera si mu bubi njogera bino nga kyentegeeza omuntu nti bwe tuba nga tuwagira political parties tulina okuyiga nti
nti woba wenso nga tulino jogera ku respectfully wabula obutevuma mu kifo ky'okwevuma noga nkati oyo yalya lwaki ayogedde bwati kakati nza sifaayo nze bwonvuma bwenvuma embalaye bwekute bwekola ki bwekuwa naye gububu ntegedde ntegeera bino ebintu ebisinga sitoka kabantu Muhammad sallallahu alaihi wasallama ekimirembe n'okusasira bibeere ku ye waliwo hadisi egamba nti yagenda n'abuulira abakuraishi nga babuulira ku Allah ne bamugamba nti ha Muhammad ebigambo byoyogera birungi nnyo tuwulidde n'okutegeera tutegedde ninga tuganye nituganye si buli muntu kwogamba agenda kukkiriza kutukkiriza katulina abawagizi ba nupu balimu emirundi ena waliwo omuntu owagira nupu nga tomunnyonnyola nga tomunnyonnyola naye nga ye nupu takirabanga kibiina alaba kimu muganda waffe Bobi Wine ekyo nno kiri dangerous waliwo owagira nupu nga wagira kibiina ne principle na bigendera byacho principles not principle muntu principles ne bigendera byacho kati ne wabawo omuntu nga yandi agadde wagira nnyo nupu naye nga yaginyigira nga yalowooza buli muntu avuma abantu nupu yemusindise nga ne nupu tekola ki temusindise kubanga sisuubira nti kitufu waliwo omuntu asindika abantu okukola ki okuvuma kitegeera kati waliwo nawagira nupu naye ngaga kino kibiina ky'abaana abato future neebaawo nga te waliwo nawagira nupu ngate n'abaakula baasooka kuba bato nga te waliwo nawagira nupu ng'asuubira ebintu byeyina okukola tebikoze nga demandinga bingi ng'oli apima ebyabeesige n'apima n'ebyawala n'agaa nti bakola ki koti kwegamba abantu bona tulina okukola ki we live with people era tulina okukola ki tulina okubeerawo ebyobufuzi bya Uganda nkumalira ebyobufuzi bya Uganda byamafuta biringa bunnabbi si byabufuzi bya ideology wensuubira nti wetulina okuva tulina okubeerako mu byobufuzi nga bya ideology kitegeera nga pate bwetugamba nti no empigi tugenda bateerayo ani buule nga ffe tetufaayo na buule oba yaani oba ayina emyaka emeka oba yaani nga tugamba nti pate nupu yaffe kyerowooza buule kyagenda okusavinga empigi kubanga ayise mu nupu okitegeera naye kakati wano ffe tuli ku byobufuzi obw'obunnabbi nti byobufuzi by'obunnabbi twatandika ne nabbi Ben Kiwanuka nga byatandika na lule ffe twagala lule oba tufa tuffe ne batta abaganda okufa obufi okitegeera ne tufuna ba Ben Kiwanuka Ben n'avaamu ekibiina ky'obufuzi ekisinga okuba eky'amaanyi ba Museveni bonna baava mu DP n'abalala ekyaba eky'amaanyi ebiseera ebyo mu Ben amafuta n'agayuwa kwani semwogerere Kawanga Kawanga amafuta n'agayuwa ku Sebaggala Seya n'agamba aja alagidde ekikopolo naye akiwunze kakiyuwa ku Besigye okitegeera ekikopo ne kibuuka mawo kyovola mawo amafuta gamuzira amafuta negayiika ku Besigye Besigye yagezaako okuyuwa amafuta ku poa naye nga alaya tekisoboka ye kenyini n'agayuwa n'ayagala okugayuwa ku muloodi naye n'alaba nga tekikola ki tekigatta Besigye amafuta ge n'agayuwa kwani ku Bobi Wine yagayuwa tebyava mu guru those people are friends walala udako nga Bobi Wine ajerega Besigye obanga amvuma owali udako Besigye nga ajerega Bobi Wine because they had some conflicts no way mulino byotomanya oyo Besigye yayagalako Bobi Wine agende esimbire mu FDC era Bobi Wine I think tayina kizibu nakyo one day Bobi Wine will write his book he will tell you things byebuntawuliranga nako bikitegeera kakati essaawa ya leero amafuta g'ebyobufuzi by'e Uganda gali kwani kukyagulanyi kati ate amafuta g'ebyobufuzi by'e Uganda tegaawukamu
Tite amafuta de gau kamu. Ah garina. Nsua kubanga luwa garina wano. Erudde nwaba waga baguna gamalana. Ah ah. Ekikompe kibera kuomu chikendera mu bukendezi. Obache yongera ko bweyongezi. Nte sawa yale ekikompe te kinsobola kuyika ku kugundi. Te kisobola kuyika ku kwani? Kumpuga. Te kinaba ono mwana akya ina ki ekikompe. Olw'ensonga eri gye nkugambye nti era ne mu besigye oli wabangawo omuntu owagira besigye oba kiki oba kiki yo yaba tannyonnyolebwa era tannyonnyola yogedde ku Bobi Wine yogedde ku besigye yogedde ku Ssemwogerere era beebo ne slogan airing it came from far kawanga muwa nkugambye kiri twagala luloba tufa tufe ne bajja kawanga muwa Museveni mutika rubengo kitegeera kati ne tujja kitegeera besije senyundo kuta pini egena mna nyonde vjo mna ngeva mna nyondo tsunami kaende tujja engule. So bobo tunulira ebintu bino nze totunulira nze tunulira ndoza yange inzo okuba tegattako jireke nga bweri bwebe gattako bobo ina afumiza omukugwe baruwa muwavu nyo yawe takuba ngo oyina obudesimenti kubana abaana ba social media ali bafunye obudde obugusoma naye kale mu intro ye sijja kugusoma gonna naye nga omutwe gubadde 10 reasons why 500 million shillings to Honorable Mathias Mpuuga was an act of corruption and abuse of office. Nataka ku facts nze I'm a quick reader. Kati bw'otunulyamu wano nti kino bw'otunulya kino kitu kirotating around zake okitegeera nti bw'olaba zake teyaliwo bano ne beegabira ssente okitegeera kakati Bobi Wine osobola Mpuuga osobola omunenya bw'aba yeyagoba zaake ate ye Mpuuga talina ki tetulina proof nti oba yeyagoba ki zaake Mpuuga si yagoba zaake kyamujja ku commission esi yonna ekimanyi naye abantu bwe bainsinuwetinga mbirabe ku social media ekitegeera kakati bano batuula yagamba yatuza olukiiko ne ba Namboze Mwanga Kivumbi ne Medad Sseggona aba Sseggona teyajja kitegeera Mpuuga nakkiriza nti minati zaali ntufu bino byonna byogerwako ya 2022 kitegeera basa da onti ne sente zo takola ki tazitwala kitegeera sente kati ye kyagamba muno balido of opposition abavaawo tebafuna kuzino sente anti eteeka sente ekiteeka terikola ki teryaliwo kitegeera conflicts of interest na quoting eteeka naye kati eteeka eryateekawo parliamentary commission teryatugamba konti nate agenda okweteekawo okubenefitinga mu kintu tabaawo ekitegeera you know you are dealing with a lawyer as well ekitegeera legality kiwandiiko no kinene nakyo kiwandiikiddwa ndowooza abantu abawera kati ekiwandiiko kino tuyinza obutakigenda ne banne munnamwe mweyigiriza okusomako bagende basomeko naye ekibuuzo ekinene kiri wekiti oweekitiibwa Mpuuga kati anti nakalala ke nbuuza mu tteeka eri ery'essente ezo muganda wange Joel Ssenyonyi bw'anaaba naye ava mu ofiise naye afuna zezimu kati embuuza alina zifuna mbalamusizzaako nnyo bannyabo ne bassebo nga nsinzidde wano ku Rosemary Beddings nga ffenno twakuguka mu kisenge ky'oba okola ennamba eri ku screen kw'oba okuba oba tusindikira ekifaananyi ku WhatsApp kyonna ky'oba weetaaze ate nga tuderivaringa Uganda wide. Stress no more if your dream is to go abroad.
SMP Tours and Travel is here for you. We work on your travel documents like passport and ticketing, and we can get you visas for countries like Turkey, Switzerland, Iceland, Finland, Germany, Netherlands, Denmark, Dubai, England, USA, Bahrain, Canada, and South Africa. We are located on Plot 9, Lumu Street, Kampala, Julina Complex. You can call us on 0759-793-767 or visit us on www.smptoursandtravel.com. SMP Tours and Travel, let's explore. Anazikiriza. Nejirala, ndoza katumenyere menyere mu abantu by facts. Temugamba nti mpuga abali mbanze kambabulire ekikimmanyi nga kino kiri fact checked from the clerk's office from parliament. Mpuga tanafuna sente. Era naye achogedda alinda muguno. Anti bayinza okuwakana. Naye inazifuna mweno ki kuota. Kitegeera. Ekyokubiri esente ezo zawe wachi parliamentary commission. Ukitegeera. Parliament yaziisa kati gobobwoyagala gwe kirumye. Nze manyo omuntu okuwabira asokerwako ye parliament. Parliament. Ukitegeera. Ee. Kanonyo kano mubiyemulide wama ona ibompoga abaddawo. Sigala ndi mno ndi kusaidia. Nebi ayo ayina byayogedde. Nyangira watu birowozeko bwetuti. Ojukira akaluluke is it kaliko molo. Obwenwe yakubira campaign mu motoka ya leader of opposition. Ojijukira. Kitegeeza nti yajikiriza machi. Mu mateeka. Nti weri. Bwabanga leader of opposition ne commissioner mulabirire wajje emuka jya tamuya mu ya government. Eta elimu mafuta gachi na government. Bwebanga opposition ekiriza okukozesa ebintu bya government ebaweereddwa office. Mpuga ina kintu kyayogedde. Agabe prime minister bwawumula. Vice president bwawumula. Speaker bwawumula. Basigaza privileges. Na ye prime minister atekebwa ku level yemu ne leader of opposition nga bali mu ki mu parliament. Ekibuzo we kijjanga kya government prime minister leader of business in parliament. Ya ino kola ki okuddamu. Bwe kiba ki opposition loop ya ino kola ki okuddamu. Kitegeeza they equally bakola omulimu ogwenkanankana. Kyola bagamba nti budget ya leader of opposition yagala kwenkanankana ziti ya speaker. Oba ntegeera. Naye ekibuuzo ffenna tubadde tuli mu kuzimba ggwanga. Kikyegeza kugamba mu kuzimba eggwanga. Senyonyi yagenda e Rubowa ne bamugaana okuyingira. Speaker wa parliament n'afuna interest mu nsonga y'emu n'asindika omumyuka we. Ye n'akola ki? N'agenda. Kitegeeza nti singa Senyonyi teyagenda Rubowa. Speaker teyandifunye interest mu ki mu ddwaliro. Fena tuli mu kusavinga munnayuganda tubuuze eddwaliro lyaffe likola ki? Liriruddawa. Ekibuuzo Senyonyi akolerera ggwanga ne speaker akolerera ggwanga. Lwaki Senyonyi bwawumula ye yeerabira lwakuba nti ye tabadde mutali mu buyinza. Ate gwe badde bakola emirimu egyagala okwenkana ye n'afuna kubanga privileges ze mu mateeka zikola ki? Gyeziri. Abagamba nti kakati bannaayo. At least wadde nga ye leader of opposition tajja kujjukirwa bbanga lyonna. Naye at least bw'aba nnyuka awo abeeko kaakola ki? Kaafuna. Bukadde ebimeka ebitaano. Kakati ekiriwo mu kino nze kyenkiramu era kyetulina okukkiriza nti kyannaku era ffenna tulina okitwalamu era tukivumirire. Waliwo concerted efforts ez'okumakinga sure nti Senyonyi ofiisi ekola ki emulema. Ekyo kyo tukikkirize. Naye ekyennaku nti tulina bukakafu nti oba Mpuga ali mu kino batakola ki takiriimu. Kitegeera kubanga ebintu byonna tulina okwogera oba okusaliramu tulina kusalirawo mu ki mu bukakafu. Nze omuntu omu yangambye ku parliament n'angamba nti oyo kagwake keetonye. Baana balina tulina omusaako eki kitegeera. Kati nendabanga ebintu ebimu tebiri fair kitegeera. Nti wano we ziba benefits weesanga ng'oli afuna oli tafuna aye n'ekirala nekisaawo okutya nti lukwago weyawangula sente ze ez'okumugya mu bwa meeya n'awangula ne bagamba nti no gavumenti emuyiriirire n'essaawa yali takola ki tazifunanga. Ekitegeera nti mulina eggwanga
opposition opposition wadala tawe bwa wadi abira muki abira mukadukulu ujitegera kati naene tunula mwe bintu bino wamanga anti ebyobufuzi bino tubitadde mu mbeera anti senyonyi bwabo wanumpu nga bule wa NRM nga besanze mu parliament bula ina kulaba wali senyonyi wa mulabye nadde mku amuchawe bwagenda ko mu office ye namubuzaako nti msajja yakoze eki yalidde we are not civil at all omuntu omulaba ku kifaananyi kya zaake na speaker na gamba ana zaake na yatuvudde mu kifaananyi wali twali kolo ya mwera haga si wokani wali ni ruli baingira parliament katuwesanga nti what do you expect besi gundi amongo ne gundi ne mpuga they have worked along together mpuga yaliko boss wa amongo eh ngatoje ko necho nti amongo oyo abantu bakoze nabo mu opposition banji kubanga yali wa yali wachi we FDC kakati gwe toje agenda gamba nti ah gundi wayogera no muntu nti oyo akola chi alya tube sama usivo aina ekirala tubemu n'okwesikangana opposition iyo n'okuwangula obukulembeze eyina okubaamu ebintu bino wammanga okwesikangana amazima okuwangana ekitiibwa n'okuba n'essente ekyo nakyo kiri important n'okufuna intelligence tosobola kufuna intelligence ng'ate abantu boyina okugyamu intelligence oba kyawa bukyayi people in NRM there willing to give you content whatever data ebiwandiika ebimu bye tuliikinga nga bannamawulire n'abantu abeyogerera ebyabwe tifu ababijjayo eri wabawo omuntu ng'akola mu state house oba ng'akola mu parliament najje naganyino kigenda kati nze nyinza okukuwaako information someone told me that there are plans someone who I reconnected that there are plans nti TikTok olunaku egenda kuvwangako omusolo gwa nusu bisatu okugikozesa okitegeera I'm yet to verify naye ng'olya ng'agamba nti kijja kubanga gavumenti erina okunoonya okumaximizinga tax base w'okugya eki omusolo kitegeera kati ebintu ng'ebyo tosobola bimanya ng'abantu bali tukola ki tobalitegeeza nti nga basobola okukuteeka mu bambega naye bwe weetaaga baki aha kakati ekirala kyobola nti bano abasajja nga babeesigi babeeraawo naye ng'abantu ababakolera bali mu magye bali mu political offices zabali olaba musajja kugamba nti ebeesigye leero yafulumye eggwanga aba yategedde dda intelligence bwebikola ekirala nti ebyobufuzi bigatta abantu ab'enjawulo waliwo abagezi abasiru ennyo n'abamunyungufu ekyenkaniddaawo kati mulimu omuntu omu ng'alimu akalulu ng'alina ne basobola okuinfluensinga naye nga mukwagala okubaamu akalulu n'okuinfluensinga abantu waliwo ebintu byatasobola kuassociatinga nawo there is a person who would wish to support a political party naye nga political party ebwobaamu omuntu n'agyetimba n'avuma katikkiro we oba kabaka wagamba yiyi how can I support this party okitegeera nina kuba ekyo ndabyeko abantu nga bagamba nti mukikozesanga blackmail si blackmail tulimu kuwogera ku bya ssente kalate mutandise ekyo tukyogedde kuva dda Bobi Wine tavumanga ku kabaka senyonyi tavumanga ku kabaka kabere wisirubongoya kabantu manyi waliwo nmp just a random boy yabuuza who is katikkiro okitegeera stop that nonsense respect leaders bobo yagala okurespectinga naye bakurespect temuvuma kabaka tumalize bafi kale katikkiro musobola mubuuza ebibuuzo kubanga ye kabaka webwerwe naye kabaka bavuma waki ate nno muleme okwebikka mu kibiina kyabannammwe muvuma abakulembeze ali nammwe abe NRM okwagala okukyaya bano muleko abuse because mba mulimu kusiga ensiga embi aha mwekweka mu NRM ne mugenda ne muvuma abantu ne muvumaganye ebibiina bya bannammwe si kirungi nza omundabe yange nga we wagambye bano buli omu akyetaaga muki munne nenda baga kati abagenze mu lutalo lw'okuprovinga ekiwandiiko ekyasoose
ekyanopo ekyaleeteddwa kyaleeteddwa. Anti amateeka we gagamba, he who alleges must prove. Naye ate era tusobola okukizuula nti maybe kale oweekitiibwa Mpuuga Bobi Wine aleese side ye, oweekitiibwa Mpuuga aleese defense ye, katugambe kale kati gufuuseemu emu, katudde mu kibiina twekole ki? Tumaliza tufunye ekiwandiiko ekirala Bobi Wine kyaleese okwongera okukonfaamu. Faba wagira enkyukakyuka n'abakkiriza mu bantu abwe, essaawa ya leero ekiwandiiko kya Bobi Wine tekitugasa, n'ekiwandiiko kya Mpuuga tekitugasa. Kati kiki kye twetaaga? Bantu abo bonna bantu bakulu, ffe tubalabirako bulabizi. Empologoma bw'eba ebagoba ng'ekugoba n'omuntu akukwanira mukyala wo nga mubadde mwenkuba ngumi, musooka kudduka. Bwe mudduka engumi alweggwawo, mulina kunoonya wakuddukira. Empologoma ekola ki? Ebagoba. Kiba kya busiru okulowooza nti empologoma bw'eba eri omwana wa engo, bw'eba eri omwana wa neighbor, gwe n'ogira ne weebaka n'ogamba yeegaaya bwegaaya temufuluma, gw'otegeera otya nti ekkuse ejja kujja ekole ki? Ekulya oba erye n'owuwo. Essaawa ya leero ekiriwo nti crisis eriwo, tuli mu kattu ffenna nga Bannayuganda. Ekitutwala mu maaso si kulabanga munnamasaka ayomba ne munnagomba, okitegeera? Ekyo tekibagattako. Bwe balina obutakkaanya abo bantu bakulu, era ntwala omukisa guno okusaba Mukama wange ow'ekitiibwa Charles Peter Mayiga nti munnange gwe mukwata ddamula, gwe Kabaka ow'ebweru, ffe abatono abakkiriza ebyo by'okola nti nno bya bwerufu era bya nsonga, kwata bano abantu obazze ebbali, tetwetaagawo na kamera, obayite obagambe nti bannange muli basajja bakulu, mulaga kyakulabirako ekyo eri, mukkakkane. So bw'olabanga ebintu bino singa bimansa entungo, Bobi Wine ajja kubeera ali awo, Nupu afulume egundi, afulume Nupu, Mpuuga. Mpuuga bw'afuluma Nupu, gwe kitulowooza nti kiri simple, naye atajja kugendako n'abantu abawagizi n'abakulembeze, ate byo nga si bye betwetaaga. Ebyongera kwawulaawulamu abantu abalina ekigendererwa eky'okukyusa lino eggwanga. Ekitegeera bino mbibagambye nga sibayisaamu maaso, ffenna tuli Bannayuganda ate naddala mmwe Abaganda twagaliza ensi yaffe n'okuba eki ey'omulamwa. Kaakati bino byonna byonna ebiriwo, ye Mwami Museveni ali wali anyumirwa. Asabika wine akakadde, oyu wa popcorn oyo tujja kukyawa. Asabika wine akakadde, omanyi old wine aba fine, agamba kiki ekiddako? Kati Mwami Museveni ali wali alinga kasuku kukuwaza bbanga, agamba ebyo byenjagala, ebyo byenjagala. Bune nga tumaliriza ekisooka. Bane mwebale nno, mwakwate omukolo gwange gw'okwanjula. Kati ate kisusse buli muntu agamba omukolo nagula, ne bakwano bange benasoma nabo besitakyajjukira, bazira wabadde wali awo nampereza 300,000 nangamba waye nabirabye ku Saimo official. Kakati zino zikole ku mbaga, ekitegeera? Naku z'omwezi 11 era abaana bakyajinga kamera April, ebula wiiki nya. Tuli ntebe Bugonga. Nga tumaliriza, nze numa nnyo, nyinza okuba simwagala mukifaananyi kya mbozi n'akalala. Tulina ennaku z'omwezi nga 9 tuli kuyaya wedding launch. Tusimbesimbe wa okuluseke. Naali eyo nga yandi agadde agatteko 700 39 1620 700 39 1620, ne mayanja agikutte. Manaweza ngamba nti ng'ovudde ku kifaananyi ky'okubeera president na biki, nze I like Bobi Wine because it is an image ey'omuvubuka gy'asobola okulwana okukola ki, alinaanya abaki lyesuubi eryasigalawo kyogerera abantu mu byonna. Numa nnyo okulaba nga ali in conflict emutoolako ate n'owuwe. Nze nteesa bwe nti of course kanakazi ketulimu ka numbers nkobuula nkulamusiza naye nonye gwe
okutesa kwe kusinga bichi byonna tusa mutufuneyo neutral person ebintu bino bikole chi andi kati neutral person ye aina kuba wansa desayalero ogatta Bobi Wine ne nani ne mpuga obo ina kunonyanga basegona obo ina kunonyanga mchala bakireke anybody osoro kunonya babalemye ononyeza dala kati kiroke nyini na ye obasi kyekyo abana abo ndibo balabanga bwe bali bakatulichi archbishop kwata kintu kiyika naye kiba kiganye munene ngane fe views tufune tunagabana dini gabana koishi mama we mama uliranga bwana we mwagala fe katupateke mu video pa video batede new dizi mutene nuzi kalala fe bita ebitano bya mpuga tunabigabana koti we mama uliranga temusa kutula basajja bakulu mwe mufulumya post ku post nature mufulumya so that Monday tutaandikira kuchi Mon ami